kubejja kubetonya nolecho tukubira abantu ba formulango kubera very careful ebirobe tuli musi bya buli economically ebyenfuna byeyongera okubo ebibi njagala kulisayo nnyo n'abantu baffe beto abatwaniriza nga tuline President Robert Kyagulanyi Masaka ha bana Masaka mwebale nnyo ffe bulijjo twali tugamba abantu nti obumyune bwe bukaaba omutwalo mulamba ng'empologoma ziyitawo buba bumala budde bwazo era lyetubagamba nti ebintu ebiruma bannamasaka birala nnyo singa bannabyabufuzi bafukasingako eno abajja ekampala ne basiikula enfuufu n'olowooza nti balina ne kye bali so twebaza nnyo abaakola omulimu okwaniriza President Robert Kyagulanyi nga tugenda ku liiku recreation ground e Masaka bayitawo ku liiku ne bannaffe abaaliyo ate era njagala kwetondera waliwo bannabyabufuzi bange waliwo mukwano gwange omu gwe nakwasa enkofiira abalala ne bagamba lutamaguzi ddaffe twesimbyewo lwaki musosola nga muze no yes e Masaka nakizuula nanga I didn't know we have so many candidates mu bifo ebyo javira nanungi n'abalala bangi bonna abaliyo eyo so I apologize personally nine gundi yange gye nali nkoze guest yanga tusuubira nti we have one candidate but we have so many of them abantu bali very sensitive ne waliwo mukwano gwange omuyanga mbona lebo kati ososola kine mugamba I didn't know I wish I knew earlier I wouldn't have done what I did so bela lwaki wakakwasa oli namukwasa nti waliwo kye yatukolera ku baana ba boda waliwo abaali bewagawaga n'abagamba kuba nze ninayo mikwano gye n'abagamba nti oli omukulu waze pulezidenti waffe kati nange nendowooza nti omukulu oyo yekka yaaliwo kubanga namulaba agira naye bagenda okuŋŋamba omanye waliwo obukonsituwense bungi obulinaanyeganye owulira bonna Masaka Masaka awo kati bwoba totegedde oyinza okulowooza nti kakonsi ono alimu eno naye ng'ono avugira wano so I apologize gesture yange gye nakola y'omuntu omu you are all our candidates we wish you all the best may the best candidate win in the coming elections kubanga it is at the end of the day abantu era be balonda kuba mukwano gwange yajo mu biseera ebyobufuzi buli kimu kiba sensitive nze nga byemanyitire oli yekka yaaliwo ono nga nnumba ati sebo mukama wange wokola otya sebo mukama wange ekyo nkibeebaza mbeeraza ne discipline gye mwalaga abagezaako nnyo okubakyokwoza nga tuli e Masaka naye ab'ebyokwerinda especially abali munda abakolera NRM naye mu-exhibiting a lot of discipline twebaza nnyo weewaawo waliwo n'obubenje obwagwawo akabenje bubeerawo anywhere accidents may happen neera nammwe twagala kubakubira naddala abakungu ba gavumenti abajja balondoola abaana bano oli mu convoy tebakutegeera ovuga bodde eno era twagala kubagamba next balizi nga zigenda maaso mwegendereze nnyo ebimotoka ebyo ebiba ebijja si buli gwe mulaba nti abeera mulaala aba part of you some of them are government spies baba baagala okujja okwonoona balaga ekifaananyi ekibi nti oba bano aba National Unity Platform beyisa bwe bati mujjukira originally baali bagamba bano bayaga bano bayaye n'ebintu bye mukola byonna biri exceptional nabo biba surprisinze n'ababeeranga n'ebiboziboozi ti simanyi bano bayaga bayaye they are very surprised kubanga bagenda okulaba bye mukola byanjawulo ddala so abe Masaka we shall always salute you tujja kubebazanga twalabye ekibuga yes ate kubanga babitaddewo banyi nti mwajja abantu ebusega abalala ne mubasanga ekyengera abo bonna ne mubajjuza liiku bwe muti kakati abe Masaka nga bo batunula butunuzi bati abo tebagwebwako biboozi balinga basajja benaalemu abava mu nsiko abasajja benaalemu abava mu nsiko tebagwako biboozi boozi kati nkugambye nti obooli akugambye babalaba kati nti twabasombye kubanga abantu b'e Masaka baalaze essanyu eri omukulembeze kati naffe temutugaana kugenda because Masaka is part of Uganda Masaka is within Buganda kati gwe bw'oddaawo ne boleeta ekiboziboozi kyo nti baasombye eyo ennaku ejja kubattira eyo gye muli gye mbadde mwekwekakweka kuba twabagamba nga waliwo obukundikundi obwefuulano nti bwakitalo nnyo mu by'obufuzi bano be b'obufuzi bwakitalo nnyo kimanyi Kyagulanyi bw'obagambako nopa ojja kuba ogiye ekigenda okubeera wano musana tegujja kwaka tugenda okula tubaga ti abo bemufuula ab'ekitalo they are nothing kubanga ono yabafuula kye bali
They were nowhere, no one knew about them. Oh, yabasanga ba bitalo. Anti abebitalo muchi, kati naba providing and abaga antubwa de platform. Mwela kuwa platform watete wefula wa chitalo. There are so many people who can fit on that platform. Originally, nga wakajaba we right honorable leader of opposition, Joel Senyo. Aba antubwa kamba, Senyo njibamu wade nga tonene na yegolaga viyakora. Ilaga wazo viyakora ne vine ujitsa ahili politics. Ne wazo Senyo nye right honorable leader of opposition ni Senyo nye viyakora. Nange ne vine ujitsa amne nga ba atono kano ovani ya muwama gezi nga katate nange kamsu seko. Kakati, bali nange vivozi vozi abalanga bekwe kamengo chimaji fenemenge nyo ne tubagama ti mwema gande nyo kutusinga nga naga mwa manyaga mwe mugalabo we gagira ga mwa manyaga mwe mugalabo iteyo simanyi gatuna no ingireyo ichumbire yo munde yo amanyaga mwe twagala ndubaga no bwe mba mwe fura ba buganda mugambe we ya ni buganda I just anyone can come here nyase tolingane wetu mamanya nabala ne mongereza ako ge mongereza ako nze walogwe na challenge nga nimbwa nkulaba wekweka kweka nyu mu mengo buli bakogera kwa negwe linya le wali oli abye kwano mbuganda mu chikachona yes ne mugamba bia that's we are serious kubanga abantu bomwe bekweka bachayisa nyo abaganda baganda bantu banja ulo utambula mu bitundu ebyegwanga byonna n'abazungu bajanga nga balaba banja ulo bawero kaminga buli muntu basanyufu omukola ke fujjo na kutunulira noko le fujjo le nanga kati wola be fujjo liliwo gwalo lide obubinja binja obubanja kabako obobulira bwetenda tenda gwo manyembe era sabasajja kabaka jalimu omanyembe era buganda jelimu kaletele kubanga kati we tuli wa basajja batusanyizawo dala ku map ndoza wala bye embuga zibasanyizawe nakuzi obadola ba maulire embuga zone zirage bya 5 bya buganda zona bazisanyawo nenga bazisanyawo ze zino ze twite nsole ze kwe kamne zetu mamanya gafe ojisanga wali nsole nga yetu merinya nuka iti na yetu nsole no yekolerero kusanyawo buganda kalezo natuzimanyi era fe bwe tuba tutude wali tubala nti nayo no chakola kituyamba chinga buganda nga uganda at the end of the day ne tukusaminga so abakulembeze ba Masaka babaniriza babo twaniriza bulungi nyo ngani nani nani bonna babaddeyo except yo babo abaddeyo nga babiri abata abaddeyo kubanga eno lale yali yakubeerawo I think by is it 29th or 9th yali nakubeerawo bit area ne tujongezayo olwembeera zine zaba n'abasajja gye bajja bateekawo eyabaddewo baabaddewo banja ate abaddewo we don't regret because Masaka is a fraction of Uganda kwana bulaki nkubuuza parliament mwalinako enkola nga mugamba nti bino byetwawulira kinyamatama ayombesa zaake nti yagenda mu constituency yange nga sitegedde muga nti naye kyandibadde nga kirungi ng'onoogenda mu constituency y'omuntu n'obeera nga alyaweya ekyo kyaliwo ku parliamentary level this are the presidential level tolina muntu gw'olina kugamba mbu atesebo president mulina kumulinda bulinzi wali eri mwe bennyini ne mu raisinga flag of course tumanyi nti waliwo bakalimingo byabeeyi abamu abazanyisa abiri azanya eryeno azanya n'eryeno babalimbalimba waliwo mukama wabwe yabalimba mbwa n'ekibiina kyagenda okuteekawo n'abakirageera abamu balabo bekweka kweka n'omugaa nti no tewekweka be clear kubanga ffe abasajja abalunzi tugamba nti meya nebwe maya nebweteeka omutwe gwayo mu musenyu nga akabina kasigadde wabweru ene roba ogirengera nti eno maya yezanyira yokka ku bwongo kati waliwo be baali balimbalimba musimayi banekibiina kye bagenda okutandikawo bikibiki ebyo era bannange etuli bakitalo nnyo kakati kakati ebyo sibirindirirako they are nothing kati waliwo ekijja nze lwaki nabadde mbebaza the discipline gye balaze walinga obuvubuka obwakangazanga nga bubeera okwo ku social media nkojjako mulinnyo ennyonyi yetutekerya yetugaba ati owaye buli obuvubuka bulinga obukolo obukabira empologoma nga ziyita bukaba n'empologoma ne zigana ne zikola ebyazo kubanga if you give attention n'obawo abantu abo abasinga abamu they are state operatives babakozesa eno nga bawera ba state operatives babakozeseza okulaba nga basanyawo buganda otuula nabo wano n'olowooza nti working for buganda but in actual sense they are the same people abakolerera okulaba nti buganda esaanawo so njagala kubeebaza nnyo salutation yange ate buganda gitema tutya anti wulirija sebo obubinjabinja bwammwe obwo bwalinga butiisatiisa abantu bwobanja saabasajja kabaka mbozizza omusaawo ne tubugamba mwatandika ddi okwefuula ab'ekitalo
nti mwe kabaka is a head of the institution simu ntunga wa bulijonga bolaba wetuba tubangiza mama otwe ko guide tuvume wetuba tubangiza tata otuvume wetuba anja mukazi otuvume de tubanja saba sajja kabaka uri dakagamba ko kabaka abamutu bamanyi nti mweko banye naba bakolerero okusanya obuganda olwokulya baba topendo musimbi mungi nyo muvugama motoka muzimba mayumba galinga makali na badade end of the day the Uganda people will come and you not hide anymore okitenge decho sewo gwo mukubinja binja ndoza baba tisa tisa ebanza kabaka omubanja ngani nebo rabo bunto obukuzanyira zanyira ko kutisa tisa mbobanja ngani nomugamba kabaka oyimanyi kigambo kibaita kabaka head of our institution without the kabaka biba biwedde byaffe abasajja batukoleredde batusanyizaawo abaami abayogeranga abamasaza tuwulirayo n'omu abakulu b'ebikato kyawulirayo n'omu abeemiruka tukyawulirayo n'omu bonna bali mu comfort zone zi mukama waabwe tebamanyi gyali ayogeranga bamutiisa tiisa ayogeranga mumbuuza nti ombuuzi nzangani omanye erinnya lyange omanye ekika kyange kakati ebyo naye abasajja ali Namibia anti tuweko kukifaananyi kyesebo ali Namibia mpako kukifaananyi kyesebo era omulangira omulangira wasajja jo yatutegeeza kyesebo gwe nkugambye gwe ngo amawulire mpako kukifaananyi kya kabaka ngali mu dwalire Namibia toyagala kwesiga lulyo lulangira kye lwete ati nze nkugambye gwe gwo mpadde wa amawulire gwo amawulire ampadde nkugambye sasa ali Namibia anti mpako kukifaananyi kye kibuga Windhoek ali jali awumudde era janjabwa kati ofanana nabali abasajja yababadde nga bavumirira abantu abali ku abali nanyesa abasajja kabaka mu bifaananyi byonna ng'oddala oyagala kabaka ng'oyagala obuganda nga bwe mwefulafula nti mwe mwagala ennyo obuganda nti ababanja kabaka babi ebifaananyi ebyo bye muteeka ku mitimbagano kubanga bino tebiweebwayo lemani naye bano abamuli ku miti abamuliko ebifaananyi ebyo bye muteeka ku mitimbagano bye bisaanira okuteekayo okutyoboola ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka bye muteekayo ennyambala gy'ayambadde lwaki temuteekayo bifaananyi ng'ali bulungi ddala n'olwekyo abo tubamanyi beekobaana ne mukama waabo ono ali wano nga nabali ab'omunkaaga bwe beekobaana n'obote ono yagamba nti obote yakola bubi nnyo okukozesa amaanyi aga sipiidi yalina okukozesa bo bennyini naddala aba beetuuma amannya ne bepositioni nga buzitaimu kozi bano abantu bepositioninze from 1970s bajja bepositioninga tugenze okwekanga in the 21st century nga Buganda yali emanyiddwa one of the biggest institutions in the pre-colonial era even during the colonial era fenna tugenze tusaanyawo n'olwekyo ekyo ntandise nakyo kubanga ekyo kyonna kibaddenga oluvuvumo lweyo lwe Masaka kati nuku bagiyimiriza poliisi yagambye tegenda maaso kati tejja kufunira abantu nga bagenda bafa baggwawo mu bubenje ekyokuyimiriza NUP nga era gajjadde ekyokuyimiriza kikyekyeddako ekyokuyimiriza kyo si kipya era ekyo tekitwewunyisa efujjo lisuse bwobeera gwe n'owulira omusinde bwobeera gwe n'owulira omusinde tututututu nawe osooka n'ogamba luku kiki ekiddako kubanga abafuga eggwanga bali mu biro byabwe ebisembayo enkeera bayinza n'okukubikira nti muzeyi gundi takyaliwo kati bw'owulira omusinde ogwo ogutambula naawe olina okwekengera n'olaba abantu abali mu mbeera embi abantu bano be mulaba abakuŋŋaana they are not fools nga bwe mubalaba ebiseera ebisinga mwabayitanga bayaga ne mubayita abatalina mirimu they are real Ugandans abali wiringi era abali capable era abali mu transition kuba ebiseera ebisinga mwe temunamanya nti transition yatandika mugenda kulaba ebintu ebitali bya bulijjo olabe nga akamyu kasitudde enjovu obuuze nti kino kiwekigenda kulaba ebintu ebitali bya bulijjo olabe nga akamyu kasitudde enjovu olabe bakugambe nti bawansolo badduse emisinde bawansolo bonna nga bali mu misinde enfudu eyawangudde emisinde ebintu bigenda kuba bingi ebitali bya bulijjo kakati bannaffe abali mu regime they are panicking now ojja kulaba nga omusirikale akubye ekikondo mubuuze onkubidde kinti nkuloose ompitako wano wagala kuwaba ojja kulaba abaana bangi nga babajjuza mu makomera everyday bakidinapinga
bano bavosini basaba musajja tu yali avako wa avako Dubai yakolera akomye uko wane wabo bamwambira ku kisabu tetudanga yo kumuulizako abana banji bonna bakute ba Olivia Lutaya bamaze emyaka n'emyaka Olivia Lutaya tebamusanga ngako na mundu tebamusanga ngako na ki ne batade era ne hunyanyo abakwate engala bizya mwene mugenda basajja nonga babulire bibozi bozi byabatemu enna mugongo mbusimanyi these people were killed kati namwe bemutemula nabo tuna baterawo lunaku lwabwe ngabajulizi hey. Nafe tujja kuba n'abajulizi bano bemutemudde tugambe nti mukajanga nabo bali bantu ne bemutemula leero nabo bantu tuteekewo nti mwajulizi everyday nga twongerako compilation ya n'olwekyo olyokeera enkya nakugamba mbusimanyi nopu tugiweze ekyo tukimanyi tukimanyi okutya kungi obweraliikirivu bungi teyagadde omusajja bamuleetedde wano nga bamugamba nti niba seruganda mwe mugenda kulaga wange bintu byegwanga byonna mubyegabidde all properties of state our state Uganda zonna bakulu bano seo bazegabidde recent begabira ebizimbe byonna bye Mutesa byagula n'amini ebibadde London balekawo Uganda usiyo kaye kyalo n'akazimba akalala kalyo banagendayo embasada wayo bamuyita Madivani mukyala muyindi embasada wafe ne tubuulirize ebizimbe byonna bana bakulu babyegabira as big families ne babyegabira babitunze ne tugenda ku bya New York babyegabidde byonna ekizimbe enyumba yaffe ye New York yali esinga okubeera wanta wasinga okuba webbeyi I'm not talking about Uganda house naye enyumba eba associated ne ambasadorio representative ebeereyo bali nga makago sebagayi bano bagegabira nga gali what's a millions of dollars baani abagegabira bano bano abali wano abali mu kwegabira buli kimu kakati tebasobola kututunuulira butunuulizi era tugamba abantu bangi bagenda kubatemula oba mwagala oba temwagala bangi bagenda kubabuzaawo ng'obudde bukeera ku makya nga teri amanje walaze n'otaddeyo kulabika bangi bagenda kubateeka mu makomera bagenda kubateekako emisangosango nga temudayo but at the end of the tunnel we are seeing some light era abantu abasinga bajja kugamba buli nnaku tubadde tutambulira mu nzikiza tubadde tetumanyi tujja kutuuka the end of the tunnel look at the age of these people killing your children look at the age of these people looting your country look at the age of these people who are incarcerating your children without your knowledge ebyo byonna enkomerero yabyo nabijja kugwa era we nalabye abaana bali abamu abaafunye accident nasoose ne I was shocked ne mbuuza tibana abaana bafunye bati accident kubanga mulina okumanya tulinamu obubinja obujja bututambuliramu nga eimu yaabo okukozinga chaos they can even shoot you ne bagamba mubadde ne mundu ng'emabegakaawo baali baplaning okuteeka emundu ku kitebe kya nupu kati abakulu ne bafuna information kubanga naffe tulina abaayiso abakubuulira nti bano baplaninga bwekiti ne bwekiti and they are from within ne bajjaawo beefuulafuula mubagala kwamba mubateekeyo mundu bamale oteekayo mundu mu kitebe bakomewo bagambe mbusimanyi kino ekibiina kibadde kitendeka abayeekera therefore tukitaddeko gwa treason ne pulezidenti waakyo tasobola kwesimbawo oba ono obukolomoni tubadde tubulaba tulina ne bannaffe ababadde abali omwo munda mu nupu babadde balimba mbu bagende state egenda kubayambako okulaba nga bawamba kyagulanyi nga baseketerera munda abo bonna the end of the day tubalaba kubanga a political party ebeera ne combination y'abantu abalina different intelligence capacity era nze tusobola bwe nkusooka ne nkubuuza nti gwe ogiddemu capacity ki so okeera enkya n'obeera nti nupu tubaweze ng'eno ebibinja bya mutabani wa Museveni bitambula nebigenda n'abantu bayitirivu kiki ekiddako n'abeenaremu batambula ekiddako continuous n'okweyongerayo the revolution is continuous gwolowooza omusana tegujja kudda mukwaka oba enjuba tedde mukwaka okwenunula kuba kwenunula bana abasajja boolaba olwaleero abakwefuulirako ab'ekitalo lusiddemu nomo amagaali gaabwe bayibuli yogera ku magaali gaabwe n'endogoyi n'eryanyire ryemanyi ne basalawo wano tubbewo the other day nga shadow minister bandeetera information report kubanga nga minister ni webyetako ekisikize n'ofuna report pulani gye baatukolera okugabana buganda yonna zi square miles ze bafunye okulaba nti indigenous people babeera ku small land nti beera bano butujja kubaleka babeera 10 ku 10 ataano ku ataano eyo pulani gyeri pulani yabwe gyeri eri ku lupapula bwete eri ku lupapula wagifunako nti nze njirina nkugambye nze njirina nze seeba kasibongoota
era kyovola abannaffe abamu baba mu kubongoota nga balinda Museveni abagabira obukunkumuka ne regimu ye ffe tuba tutunula nga tugamba what next for this country bakuteekerawo plan as much as balina ewaabwe newoba ewamwe balina okujja batwalewo ate they should be the bigger landlords gwe bakusalirewo gwe indigenous person alina ettaka lyo ngobeera ku 10 ku 10 ataano ku ataano bo babere ne square miles bakutwaleko ewamwe naye nga newe balinawo bakutwaleko ebyenfuna bakuttira education system newe bagikutwaleko then lastly bakujeko freedom of association oba assembling kati bino babago abanupu tukwegayiridde nnyo nyabalala abali abatulaba si banupu bokka be babonya abonya gwolagala oyagala bombeere liwogwe kusanyusa bofuluma ebweru amakubo gafa amalwaliro temuli ddagala abasomesa teriyaki abafaako nabo basomesa kutuusa mukolo abasirikale b'eggwanga officers in uniform ne bamukuumira mu kiyumba nga kiringa kya refugee ne tuyisa sente mu parliament. I was very shocked nga track finance committee nti sente ze twice zokwongeza abasirikale ate batandiso zikolamu oluyayiyayi musimanyi bagenda kuziteeka mu training bagenda kuleta ptom so nawewakubadde gweotunuulira nupu the situation is about all Ugandans regardless of which political party you belong to. You need a leader who can revolutionize your country economically, socially, kanzigye obulango buno katono ddala tukomewo nobwe tugenda kutandikira mu parliament ekiriyo kitokota emikono mugireta bwe mugijjayo kitalo singa baali bakikwatidde mu level president Kyagulanyi yali akikwatidde mu ekisajja kikulu tekyali ekisajja tekyali tuuse na wano wekituuka kubanga nono yakimanya nti amaanyi g'abantu gaba masibu nnyo ne bwoba weefuula wa kitalo gakuwanulayo abaali balozezaako ku maanyi g'abantu tebagazanyirako bano obuyinza okubeera n'obukundi kundi ne bukufuula kuba mulina ssente ze mulyako mugende e Bulaaya mukyakala ne musiriwaza bemusiriwaza ne mugula bwe mulina otegerera naye omusajja abeereeyo mu kyalo nga talina yadde mukono gwe gwakubiri ogw'essaati nga gwakutukako naye ng'ajambala aba alina obwongo kiba kitegeeza talina bwongo kitiira aba alina amaanyi gy'oli kati abantu babagamba nti mu ababaka ba paalamenti musasuwa bulungi mufuna bulungi ate mwe mudda mukola emivuyo gino egifaanana bwe giti mulina okukolebwako omuntu kyasooka okukola ng'omuntu wa bulijjo akunenyeza naddala ng'oli mu public office to say I am sorry. The word sorry is a very small word but it means a lot. Singa bano baakeera ku makya ne bagamba we are sorry naffe tuli bantu ate naffe tubeera nammwe ate tufaanana abalonzi baffe kuba ffenze kimanyi buli mubaka wa paalamenti afaanana abalonzi be omubaka wa paalamenti omulyake n'abalonzi babalyake omuluvu n'abalonzi be babaluvu kuba baba balonda kalakita ebafaanana ekyo nno kinyiza abalonzi abamu kubanga abantu baabwe beefuula nga batuuse eri nga gwe baalonda yali mulala bwe yatuuka eri n'afuuka mulala kakati gwe mwalonda yeefuula nammwe abalonzi muba mwefuula era ffe olumu tetwakayananga ne sipiika twavuga ye sipiika obonaabona ki abo abantu abavuma paalamenti abagikola ki baalondera ddala babafaanana ate uganda ekulemberwa ddala abantu abagifaanana buli woolaba abakulembeze ba uganda yendabirwamu buli woolaba abakulembeze ba uganda yendabirwamu ya uganda yonna bwebeefaanana kubanga essaawa zino baali badde tetudisikasinga ne ku ezo ssente bannansi balina ebizibu byabwe bibaluma gwe bakusindise mu paalamenti bakugambe tukusindise genda otuteeseze eddoboozi lyaffe twagala tuliwulire eddoboozi ku makubo ku malwaliro ku byenfuna ebirime sectors ez'enjawulo abatalina mirimu ezo discussions ezaali badde nga zitabling ne kati okubanga how the whole parliament is discussing about okwegabanya ssente ekyo kyali badde nakyangu nnyo baaligambe ate noze mwayisa mwe mwennyini kati ekyo baabadde bakyekwekamu mutwaziisa any amount of money ezo nga booza bwe mba muziisiza kuba bazikusiza muze bayita coligenders bino bwe baleeta essaawa ez'oluvannyuma naye b'omubaka wa paalamenti omwagira baavumya oli ne bamugamba nti weewumuse n'owentebe munisipalite embwatekamwa naye akiremerako agamba nti yeewuunya nnyo leader of opposition abeera atyange kino teyakiraba ate ku ludda oluvuganya kakanya lekanze enteesa ebyange tonzi kakanya kwabo tonzi kakanya kati we bakugamba nti omubaka paalamenti tasoma biwandiiko gwe mwennyini gw'oba tobisoma kubanga
bakugambye nti sente zonna ezisibwa mu parliament zirina okuba debated on the floor of parliament. Ngokikeberako ku Hansard gwe at least oli munnamawulire ogobera okeberako ku Hansard nti twali tudibetinzeeko ku sente kubanga ffe tumanyi waliwo lye bayite kukusirizo ku ssaawa esembayo ne bakukusa ne bakiteekao the ads have it kyekiwedde next item nekiyitaawo kati twababuuza nti mutulage ku debate. Yes, kino mutulageko ku debate nti eno buli item ebaawaawo tugiteesaako tulage ku debate nti twateesa nti ba commissioners abafuna omusimbi omuyitirivu nti ate tubongere kiri ekyabali twakiteesaako sipiika kye yaleeta ekyokuwa abaaliko basleaders twakiteesaako ne tugenda nga tetukkaanyiza naye ne kiyita naye nga tukikozeeki kubagaffe twagamba kati omusajja ngampa kyakulabirako nga former vice president second afuna emisaala emeka ena zino nazifuna n'emmotoka afuna meka emmotoka eziweebwa abaali babaddewo afuna eya former afuna emmotoka eya former deputy speaker owulira sebo ani gwogamba ngamba honorable second afuna emmotoka eya former deputy speaker afune motoka eya former speaker afune motoka eya former vice president afune motoka eya presidential advisor ze motoka meka ne no musimo bumeka advisor wachi ye sibayi sibayi ze buli advisor baye ebyawo no byatulema olumuweka ngale omuntu mpala mnyagayo minister uka oyo wachate chati Choka mubayisa hadi nkugambye bajja mu vetting ne mubayisa anti bulidi ja nkugambye ebya Uganda the days are not normal virusi bya bulijjo virusi bya bulijjo ojja kulabana n'abantu ku street ze Kampala batambuza mikono ng'ebigere biri wagulunga emikono gye giri wansi ekiwandiko nange nakirabyeko service award nga bukyali mu mwakiyisa producer ntereko ku service award ekiwandiko service award is there owe nikasuwa buli kyatu wadde ate njagala nakugambe ebyo biri concocted kubanga geno tunule ne figures eziri down nkugambe gwendeeterako oyo mubaka agamba nti no fetwa akiyisa mbwate kamwa wa NUP ntebe municipality tokoleke tonzi kakanya kwabo nze nkugamba kubabaka ababaka benkugamba nti nonyezaayo mubaka wa parliament akugamba yayugeddeko nti yeno debate gye mwa debatingako ne musalawo tiba commissioners bafune kino kubanga ezo sente ezo si ntono ngaba bakaba parliament muziteesaako ne mugamba ngaba wauli atuteesa ku kyamuwanga the right honorable leader of opposition Joel Ssenyonyi yagamba tikali kawumbi neye mukatematema ne Joel Ssenyonyi yagamba no that is too much money neda zikendezewe ne twagenda okukanyanga speaker tukanyiza na baka parliament yadde abasinga baagaana nti at least auditor general mu retirement ye package bamwe million bimeka bitano and it is on Hansard ne video ze ziri era tamuchegane ekyo tuchegana kati oya kugamba mbuno musimanya ababaka ebibonzi bozi bwe natumanyi webifumbibwa mujano kakati chichino gwegendo okyogerere nawe chichino yo natubimanyi nze nkugambye gendo nzigeyo video omanyi lwaki nti fabam abamugenda ne mugamba nti abaka ba parliament bagagga naye omubaka oluvaayo emyaka ebiri n'abanga asaba n'omutwalo okumuyambako okimanyi ekyo tujiita exaggeration over exaggeration of earnings kati gwe komishona bakugamba kankwekyo okulabirako komishona wa parliament nze byenfuna nga MP byonna abifuna kuba mubaka wa parliament kuba mubaka wa parliament bwamale motoka ajifuna jenfuna ngo mbaka ye bibiri ye milioni ye bibiri kuba milioni ebiri tebazikuwa mulundi gumu bazikutemera mu financial years ezenjawulo bajja bakuwamu kubate basobola zibazona mulundi gumu kakati ne bamuwa maleji biki byonna ne babimuwa byonna byenfuna ngo mbaka ne komishona byafuna in addition ate ne tubaterawo special privileges ezo ziri ligo ngaba kama baffe bakulonda gendo tukikire wali o commissioner bakwongera omusaala nga commissionera bakwongera motoka empya gwe bamwongera gwa meko omusaala anti ati nkugambye omusaala gwe gudipendiga naye nga simuwa dan 10 millions abiri mwesatu zaati na uli deo atoko kireke to nze kyakulaga ya commissioner in addition kumoka lijo wafuna ngomu waka parliament bakwongera motoka mpya
era amafuta bakuwa ngomu baka parliament atera nga commissioner bakongera amafuta oyuya sebo ausigaro wo oba house made wo buli mwezi bamusasula milioni nyane kitundu ane nga made zafuna ati ati kugabe biwandiko bibi bya parliament bichajja eh ati bagenda bisikola be service award mu mwezi konira wawa ati tunula wanza olabo be figa ye machinga bundi gwa fumbe bitu bya tenda oli mujeza service award to the leader of opposition buka de mitano service award to the kati tunuli eno figa ya wanse ne ya 400 times something olabo be machinga chichijo kula ganti fena tubate tubongota 400 times 3 kandi bade kawumbi kamu mwobukadde bibiri ah iyo yiyawo kirabawo good fena te tubongota ebe biwandiko wandike bwe muteka anyway those are state machinery zibe bateka ibintu byabo ebyo okugira gakati mbadde nze chakwe ekyo kulabira ko so made ba made abakozi omukozi wa commissioner wakabuli mwezi bamwa milioni nyane ekitundu kati golirayo commissioner asoro kuwa omukozi we milioni nyane ekitundu kati abakolera ba commissioner abaneka babala baba TV nga asasula emitwalo 10 ngo gwo mulangiride ke emilioni nya nya ne kitundu bakwe executive le nga kati wetugamba nti omukozi wa mwami Museveni wa state house afuna milioni 5 au si made we bazimu wakubanga mno obo savinga mkulu kati ezo zo mwazi isa bade nja kwa betwa isa commissioner afuna uzingala we so mulalera nga commissioner mumu pangisize nyumba ebyo bimuyisibwa kakati in addition nafuna fuel card inara ngugali ngojeko gali kati mwe nebirala lalabwali ne kati afune ngendo ze Twitter travel za milioni rusavu 12 milioni rusavu gorobo zake muri ku sente za fe no bazitiza kakati ebyo twabikanyako nti ekitu sukurumya kubanafa abamute twagala babe na mulugube bakole emirimu ya speaker Bukambe, because the speaker is the head of parliament as an institution, bakole mirimu gy'aba baka parliament, nga bwabanne bwaba agenze okuteesa oba muyisewo omukomishona taba na kululunkana. Era ky'ova olaba abantu abasinga beesu wanta ku bufoofo fobo, mwenga temumanyi lwaki abasajja baba nyivu, kyagula nyongoba wote wano, nja kufiirako. Kati ne tubagamba nti, mufunye privileges ezizona, go and serve parliament as an institution, because when you're serving parliament, you are not only serving those members of parliament. Those members of parliament are a representation of Uganda, because parliament is a summary of Uganda. The better the parliament, the better the services, the better will be Uganda. Katube nokweka nganga abakulu abonga beteredeko sentezo, beterayo musalo gwecha momulalera. Ogwa milioni abiri mumeka. Abiri mwesa tuzemba dembuza. Zoba dobu zako. Zunga zaasi. Aji katingweze vetera yo. Na petu alite tuzitegete. Ne na petu lina yuba sekanori ya wake vila. Diba, huku hiya. Wano vetera yo wanechigira. Katibomu chifocho kweka angabiriza. Okukoje chobu kutu kutu. Okufojinga fojinga. Bagambe we are very sorry we are human. We make mistakes. We are not angels. Including you fellow colleagues. You make mistakes. If you make a mistake and you say sorry, it is very simple. Enensi nyangu nyo kubaso nyua. Ekintu kyali badete chitu ukanao. Katinala vya bamuba genze mukoti. Katine mukonstituents omuliyoguba akira. Kwanga fetuali tubagambye. Nti as long as you write to the speaker, you write to the speaker. And apologize to parliament as an institution. Mubagambe, yes, mwatuteka mwobwesige na yo mulugube mungi. Ato laba tuwateka mwobwe nara. Obwesige nga bafude musiko zeruweru. Bulichimute bachi tutemu gwaga katiba temu webanibe tutasonyua. Honorable. Ave nara, uliriza sebo. Bwebamba musiko. Bagira mubitangire nyana bine bigobe ente. Nobu nanka nanka. Netuwateka mwobwesige. Nubagamba, go and lead our country. We are in a state of kagama ya. Economically, socially, politically, abantu baba wambanga, niwewe beba, kastamu sende ni bamu kwa segwanga bamu wa blanka check. Tucha alinao che tulinao ngojeko kati, ntikati tuwe kangabiliza. Uganda simanyi middle income status. Eriludawa, the poor becoming poorer, the smaller kakuni which Museveni has created of very rich people is becoming richer. Beba wane, newe baba kubayamba, kumabange, labe ya londamu na haba sasulira. These very poor people, baba eri neba struggling, okuwela, oku ensuring anti economy survives, Museveni tagala kumanya, kati ya londamu kakurimuke. Nafe tuatu kechisela ni tugamba anti, our fathers, our grandfathers,
abakole ensobi ne bakwasaba na abasajja obuyinza bali ke kikyamu ku mutwe nenye tuddaye eri mu kanaka tuga obusanga naffe ngaba bakaba parliament twalina some issues zaffe kubanga twalina eteeka lyaffe eryagambanga members ba commissioners are supposed to be elected, not appointed. When these members of parliament went to Changwazi with the Kadaga, then she was the speaker. Kadaga, because of her selfish interest, surrendered the interests of parliament. Netumugamba, Madam Speaker, or surrendering your powers of electing our commissioners. You know, Museveni wants to control everything. Kati parliament had to take up budget as controlling us, supplementary as controlling us. Even in our commissioners, I've already got them to get it, and I've overgave you. Mark my words. Bano okuchuso kuro ndaba commissioner kwa kolewa kuregimu ya Kadaga. Yali by then she was our speaker. Niba sarenda ringayo, Museveni ngaba mati zambu bulichimu ya chinino okubako, Museveni ya no controlling amaje, Museveni ya no kubako polisi, Museveni ya no controlling parliament, ba commissioner, ba ministers, aba boda boda yali no kubalo ndeda chiamani wabwe, abo kungudo yali no kubalo ndeda chiamani wabwe. All powers hizo ndana azituwala. Producer jatuwa kuchiwandi kecho mbake ya jeyo mkono gwe, tuchiteke wo. Ideally, tusoke today wano katono dala. Ba commissioner bano okubafuna, waliwe teke ilambulu kufundi, bweba tuwe bainoku jia. Oba bulichimile. Eteka liyari wone kati mu Uganda. Nchitu inakula tutia. Amateka gali submerged by wishes of some individuals. State ya wamba bulichimu. Eteka kukomisho na tumufuna tutia. There is no working institution. Olabo musajia jana na haba sabane. Na asaba supplementary ya 1.8 trillion. Nga mugena mu budget yenkera. Eteka ligamba sentezo weziba zize zina kuita mkomiti komiti le zizi rejectinga na lagira parliament inti zite kufuro ogeno okulaba de aize avi nobujati no chise wachitia eteka commissioner afunibwa atya mu parliament eteka ligamba chi eteke kaderiali ligamba members of parliament will or shall baje kweondamu yes amongst themselves commissioners yes who will be representing parliament ngomu ekitundu ku opposition ruling party nayo neleta kakati bwe bagende ekyankwanzi Museveni na agamba nti ba commissioners bamubonya bonya NUP yo rachite yaleta owayo nakubwaka akalulu NUP ya anti kakati NUP nga lead of opposition NUP yeye andibadde ekola kiri nti banange tulonze bano basatu anti kakati parliament mukubaka akalulu kati gweto sora kwe creating route kali lyanjamu si madembo zanti teka bali jao ne bali simula during the reign of the former leader of opposition Kadaga kati we bali jao NUP nayo ne tambula according to enkola ya parliament ngabwero kwanga singa NUP ekola bali bade bajigama nti usapinze powers of the right honorable speaker honorable kati ewaddako abatandiso kujaye mikono jabwe ekiwandiko kino kyafulumye omubaka omukyala wa Bukoma Nsimbi Veronica Nanyondo ye nawandikira speaker okirabe withdraw of signature. I respectfully write to notify you speaker okay of my intention to withdraw my signature from the motion seeking to censure four backbencher commissioners of parliament. Honorable speaker, I was hoodwinked into appending my signature to what was disguised as an attendance list to a meeting chaired by called by the leader of opposition in his department's boardroom this morning. To this end, I'm writing to categorically withdraw my signature and disassociate myself from the said list. No, from the said list, and it was in bad faith. Nebidala. Man, misleading. Fetwari tuloza, antibuli mubaka yele, tilomu, ajano mukono gwe. Ubagwa kono, ubagwa dio, waliku meza ya mwami sechukubo. Nao, intilo kula bango otudeo. Neyete ila uo mukono. Ati walona attendance list ya zitambula. Kati oyo mubaka, atuwe unisiza. Wa NUP, Veronica Nanyo. Ya tuwe unisiza nyo. Atita nechega nechi wandi ikono. Wetwarabie, baluwa ye. Yatwe unyisiza nyo na yatera ebyo tebye unyisa mu nsefana nanga Uganda nze namubuziza ntibo tulaba kama twama wambuga no kuyita ngamia tizine ngamia tezitegera bonda bakama tunga ali mu parliament gala mawambo mpita ngamia tene ngamia tetegera ki wayogedde ko naye
mbaka Veronica na nyo vino mbuge ndo bifura feitu batu vidisikasi kubanga che unyisa nyo mikono tejiteke wako mu leader of opposition's boardroom necho kubiri wa note shadow minister walioze kubega chikie chigena mumaso kubanga katituli na wakabinja kwa musaji uliye yete yefuri la chagulanyi abadde abuza abuza ababaka mbu alina ekibiina kyagenda okukola abataataaga nnyo enyobwa abafumba fumba kati anti kye mbadde nkugamba kati bakubuuza wali bakusindiseeyo eringa olinekoze kubega kubanga omubaka wa paalamenti bakusuubira okuba nti oli intelligent so buli omu ajja n'omukono gwe oba waliwo lisiti ereetebwa ekisinga okunvumisa abantu bange mu kyalo eyo osanga omuntu mu kyalo n'agamba mbu nataddeko omukono ku kiwandiiko naye nga sitegeera bekigamba nemugamba nti owaayo obadde ki kadigoli mubaka wa paalamenti at least tonywa mwenge simanyi tonywa omwenge kuba naaligambye nti oba ono yanyweddeko omwenge kubanywa omwenge sikulabangako agamba teyategeera kyakugambyebamusiba akatambala ku maaso n'ababaka baabwe abalonzi beeyo b'otunuulira totunuulira mubakomansimbi obatwala anti kyenkugambye kubanga gweŋŋamba otya nti newankasa okuteekako atendensekyokubiri mbu atendensi lisiti ebyo byonna tubibai kugambye wano abasajja bano badde basekeeteredde nuupu nga bo bakimanyi obukolomooni bwa Museveni bwakozesa abasajja b'okusekeeterera institutions zonna kati baaligawo abamu nga babega basenyonyi jjukira senyonyi teyagira mu good terms nga buli omu amulwana ono amulwana era is just settled buli omu amukuba ajja settle nze kati bategeera nti abasajja be twali tuyita abayaganga ate ekintu bakitegeera omweso baguzanya batya ogwo bakwita kukuba nkaaga kube nkaaga omweso nga bagutegeera betwetuyita abayaga nga bateeka empiki bano baziteeka batya kati bwogenda okuteeka wano nga bakugamba ti tukulengera weebereremu kakati oyo kyemubakaffe kyetwamusaayogedde naye weebereremu tubadde tukubaganya ebirowoozo ku mikutu gyaffe egya paalamenti fe yatwewunyisizza nnyo kubanga bano be bavumisa paalamenti nebagaya kino kika kyaba bakaki abaliyo kati ate mu kifo ky'okuteesa ebiyamba kubanga ne tutandika kwedifendinga nti nange kifaanana oyo lwaki yawandiikidde sipiika anti nange kyetumubuuza ndiowandiikidde sipiika yali asaba emikono kubanga owandiikira sipiika asaba omukono gwe gugibweyo naye agamba sipiika you are a member of the opposition the issue was not initiated by the right honourable speaker of parliament it was initiated by some members of NRM of which NUP all opposition party also opposition group also subscribe yes we subscribe to their ideology nti kakati egundi yaabwe eno gye baleese egamba nti tulina okubeera okubehavinga normale even though circumstances are not normal tukimanyi nti abaka paalamenti baba ne pressure ezibasaba ssente ate you cannot survive nga tolinawo obugundi bw'osula naye era otuuka n'obehavinga n'ogamba yes njagala ssente naye mbehavinze tya kati omubaka oyo saagala nnyo mukomerera naye kye nabadde mbuuza waki ete ebbaluwa yagiwandiikidde sipiika kubanga nze nsuubire yalibadde first receiver ya leeta yalibadde awandikira leader of opposition bwagamba nti yagenda eri mbusimanyi yali agenze nga bajembu atendeseri simanyi yagamba yagambye mbu babadde atendinge ye yateeka ku attendance list mukono gwe yeerabiddewo ngate guli ku sensha motion is she a shadow minister anti kyenkugambye nti bwe mutulaba kama twamawanvu gali mutuyita ngamiya oba mutuyita ndogoyi ebiro by'okwebereramu kati abantu abasiriwazibwa batunu nnyo you can fool some people around especially abakirapinga abo kuba kati buli muntu osobola osasuli abakirapinga but you cannot fool all the people all the time kati guno omukono gusobola okuvaako tegusobola tewemenya ate kati omuliro gujja kwakirako nkubuuliddeko kyebabadde yagala okutaasa oba mukamawo yakugambye gujjeeyo mangu oba niyakuwadde oda waali mugamba yamuvere sole fe tuli nyenyonyi enyonyi bwemala okusituka bweti tosobola kugamba nti neerabiddeyo wali paasi yange muguenyonyi teringa takisi osobola okuyimiriza kondakita maasaawo ndese omugugu gwange wali naye enyonyi kasitetandika bweti
ebe egenze kati feche tukusaba chobo olina okukola kiri kimu soko gumiikirize erinda repercussions oba waliwo abadde akukakati ajja kufiirako omugabe guno ekirina surrender surrender kubanga ekisooka abalonzi bagenda kujjamu obwesige bagaye naye ono omubaka ki kati ofuuse na nuisance ku public bagamba omubaka waawo oyo agamba mbu asayiriza atende eserisiti naye ayina right okwejjusa n'agamba munange sebo nkubuulirako okwejjusa kubeera muffe bakatuliki erivo twali badde tuteesa ku njala eriwo twali badde tuteesa ku bbeeyi y'amasannyalaze twali badde tuteesa ku misolo gino egiri unnecessary egiri anti business prosperity twali badde tuteesa kino kyogerako ku palamenti yamwe mwagamba it is a people centered parliament ne tugenda okulaba nga bemumaliddemu obudde anti kati naffe kye tugamba nti discussions ezimu twali badde tetuzimalirako budde twali badde nga tumalira obudde bwaffe ku bintu ebyo bye tulaba ebiruma bannansi so muwulira nga temukoze bulungi mulimu gwammwe si ffenna kati nze nsuubira nti we still have a small chance okulaba nti tutereeza ebyo ebiganya okutereera fokasi yaffe neebeera tuyambye tutya abantu bali bubi katwogereko n'abaana bali kusima honorable mpolampola ku Baba TV hello oyiseemu ku Baba TV sebo ndina omubaka Lutamaguzi Semakula ndimubona bulungi ino oli mubona ndimubona liganga Steven iwebale kulabira liganga otugamba kisebo aye tulina teipi kibabaka kyabwe teipi yababaka nga tubategeere enkola yabwe kuba okulonda okuba omubaka abantu nga bangi bokiikirira wajja watakwe omukono wakuba oti tyategeire yakuba teyategeera omukono gwe teyategeera tiyategeera yajja kukola ki kuba yategeera awe baali bali kuteerako emikono buti yajjawo okolawo ki yajja kubega banange katonda atutaasa ababaka abo omubaka onani kale nno abantu bewuunya omubaka obutategeera wanji ono buki okuva hoima wano oli hoima esebo webala okutulaba esebo omubaka Lutamaguzi omugamba ki Lutamaguzi oyo yayogera naye ate ebyayogera mu studio eyo byakola mu palamenti kubanga buli kimu kyona ayogera ayogera bulungi buli kimu kyona naye ate batuuka mu palamenti bayisaako bya sente zokka tibayisaako biteeso by'abantu byebaagala kyokka olaba kakati era ku zino bavumirira nnyo gavumenti ebiriko ate bagenda li bateesa ebirala bano ne bagaana ono bwayisaako kino baagala sente kakati baagala bannayuganda bagoberere ki ono buuki kuva hoima wano weebale buuki hoima ate otulaba nnyo otugoberera nnyo ku Baba TV hello amukulaba bwe tuweza muganda weebale okulaba Baba TV sebo onoluganya joga danieri masaeno jokolera oli jokolera mukutaza mutebaza obaka Lutamaguzi Semakula ogoleese mu studio omusajja oyo kituukiri nti ayogera ekintu ekikwata ku muntu wa wansi naye ababaka abo abateeka emikono ku biwandiika ate ne beefuula ekituufu kiri nti bafaanira abalonzi balinga bwayigira so nga bebeetaga okuvaayo baddeyo mbya be balime beeta ababaka abajja okukola ki okulimira omuntu wa wansi so n'olwekyo yenkesa yange omunaa abejjukulira batulabire beebala okulaba Baba TV abenakaseke munoonye ku mubaka wa muono ku Baba TV hallo yesebo nze sezi nkubidde nekyegegwa oli kyegegwa sezi nyebaza nnyo Lutamaguzi oyo olw'enteesa ye ennungi fene ekyegegwa tubalaba ababaka babataganye okusayininga nze omubaka wange honorable Tom Bright Amoti
simanyo wa ya saini nse kubanga sente wa isa njinti mpala meta ate fetulie ntubo na wane ama kubo evinyi nya tulinukola sana yevinyi ya vinyi wandi ya gade bright ateke kwa mkono kuchiwandi iku ii ateke kwa wale meku tulira sente kubanga faba sasula sente kubanga olaba kati ekolasi wale tani wate kamu etakamaramu mkolasi muma vinyi nate kamu amaramu kati nkula kweja ebijao Kampala mbakula bende mani bilienu Kampala yoka fetu gamba nisaba utama kuzoyo batu yambe batu teleko office nechege kubanga tetu ina wetundukira office yachi ya nupu ya nupu ee ntimu saba agenda chigambe umuko mkuru onono wa dipi yoyifo kutungu yaba wa dipi na yae wangira chakula nisenta mumu wati kare wewa lejoko kula Baba TV Baba TV hello hello aliku simu hello nuza tewete sete sebulu unji Baba TV hello hello iye sebo hello sebo uliku Baba TV sebo ya nza mkuru abesewa ngomula umbaka utamaguzi wono yogera ne Rogers Green Kens mzide kuchizinga husi wali kuchizinga chawa kuchizinga cha husi ebusi ebusi ni mungusiro sa husi okay na yenge zara ya ngendi wa kalilo busoga wali we busoga mkalilo sewa baba ne wazomu wakoyo kulalebo utamaguzi okuba ntura era idiye kurero ku TV ya baba akubera sincere nsanyuse nyo nemu butufu la fetwe unya babaka bituli na mu parliament kati chikwa senna ku okubera no babaka natuka tusubira ni twabalonda basoma nina atuka na bayo na gama ntya nakoze chiwandi nagenze ne mpandika ku chiwandiko ngabantu bisiza mwena kwa anabude na kutegea chiwandiko chicho wandikako ibintu hivi tutuze tuviraba na kurumu minister wa finance kastaji ya vayo na signing chiwandiko na ja mwujude wa parame na gaba na imu sonyo wenange bagenzo kumpe chiwandiko na inchi signing ako nga neko yende nga sima yina kumbanya mwishitegea so abantu wa chukule cho mwebali mparlamenti ya fi nene baza utamaguzi kulido waliwo memo mwa kubye simu ngaganga mkuru no gamba mkuru abendi alu utamaguzi wa dipi neba za katona di utamaguzi yesi wa dipi neba bantu betu la vya wazimu nufu betu wa inti bagena kutuiwa aba dipi betu wa anga aba dipi wajira mchivina anga aga musima enze ndi wa dipi bloko ilaba hai ikajuzi vandayo mchitegela neyoyo mguni utamaguzi na mboze tuwebaza ila nange nyongere kufalo mkisa guno na nyongere dobozi kumunango ya vako asabie ofisi ya nupu nange nsaba mkuru utamaguzi tuyambe president of Chagwanyi mugambe tuetaga yo ofisi ya nupu mukaliro kaliro district kuwanga katigutu ya MP ya uide na yesi musuwe anakuteke kachi guni mkono kuchuwandi kecho na yale tuetaga mikono jawa baka jiteke weku kuwangu uguliwe nguzi tukukoi owa mwesi ye wino chakulaga mwesi ya fe owa mwesi ye wino chakulaga ati minister no mulamba ku Baba TV hello minister umi ya katika hebo ndese kamu ngatika munanika sebo oliba munanika wa munanika sebo uwe wale kutula ba sebo amina kaga meba za nyo mkulu ya ulutamaguzi kaya mkulu chivira angu nawe mkweba jengi mkuhiri gamu programu za fe msime nyo sebo nje chinku bisi njesi mkujukiza na maulire MP abatuze wa Uganda wana omu sadya ya tugamba watu niku Uganda na higa nsoro yange kakati ya atema atema na agavira vano na agira wali ya manya noro echo fabagaru kutunwa yoja atemera temere nyama uvori mwena maulire uvori mwena pari ya mene tusaga vusani kale wevali ni ya kugire nnaku zino na agamba ati ataka nangu mkateka kuku TV akagamba ati
Uganda tanzo kumpomera zakambra Uganda tanzo kumpomera orabe tanzo kumuomera ku myaka ana yakatandika butanisi kicho osubira twe sabini katonda tusasire ebyo byange sebo abeba mubanda bire kale gwa semba yo ku Baba TV. Hello eh sebo Webale kuweleza. Webale ukulaba Baba TV. Zembe tewa roni mba mayuge. Uli mayuge. Mayuge. Webale ukutubona. Omuku ngoyo, oluta maguzi mwele ino kuvya yogera. Akutuseko ni etu tege dinti, we mayuge. Abebu soga. Batula bidadala. Nyo. Abantu bakusiba. Ni abantu bakulire nti tuli wanupu. Kati bakusaba office muziteekeyo. Wanupu sebo. Kala kita ya. Tolangirira wana ekifo kya parliament ne kigenda. Ekisela tetinda tuko. Eno house. Eno sobo okulangirira yo. Eno house kati waliwo ne speaker jaita free sitting mu house. Ngatuzo agaba ti ono opposition ono enare tuli ku free sitting sebo ndi wanupu. Kati office bazisabye ekaliro abe bangi bangi bakyetaaga naye kyetaagisa kwe kugenda wa his excellency Kyagulanyi okulaba nti bafuna balaya sun officers okubanti no bafuna offices ezi tukimanyi nti ebirosi byangu nnyo bajja kubanga babataataaganya naye tujja kukola kyonna ekisoboka okubanti mufuna offices naddala bano abokukizinga wekizinga ki busi abeekaliro bonna mwena mugundiza tegeegwa mwena mwena abakuba amasimba ne tubeebaza ino tubenda ino twebaza ino kati kyembadde njaga nkugamba state of nation address tekyakola makulu fe ababaka ba parliament fe tusinga okumanya Museveni osinga mu abantu ba bulijjo kubanga twa mwatusukulumya ne mutwa offices ezo okukola detection economic detections ne political detections mwami Museveni takyalina kipya kyagenda kubagamba adda yeddingana banansa abavuwaziza bonna buli muntu omutuukako takyategeera kati temula abantu okuzzayo abaana ku masomero kutuuse naye abantu abasinga tebannasasulwa school fees n'abalala bakyatudde waka eggwanga eryali limanyiddwa ng'ebyobulimi byonna babisese byonna twalina bakwano baife abava e Busoga eyo nga bali madduuma talina katale ebikaado yabita katale n'otuuka ebitundu ebyo byonna ebyali bisriving amasomero agaali amalungi ennyo nga gatraininga abaana real professionals gonna gafudde tetukyalina ku nnyanja yonna abantu abagobye yajjuza y'amajege ge gavuba kati abantu n'okwata obwato bwabwe bwe bafunye ku looni n'okwata obutimba bwabwe bwe bafunye ku looni n'obagoba ku mukene n'obagoba ku nnuuni kati fe waffe mu byalo baleeta ebigumbagumba by'emputa bye baguza abantu sima babiyita bifire mbuliirakaawo ku kifire fire simanyi obenga ali ekyennyanja abantu ne babeera mu mbeera etategerekeka mu kibuga kyonna tekikyategerekeka ndabe mukwano gwange muto wange ow'ekyegegwa ayogera nti eri ewaabwe amakubo agaali agakolaasi bayiwamu bitaka ate gwe ow'ekyegegwa okaaba fe onamu ne Kampala we bakola n'okulinaana wali paalamenti ennaku ezo waliwo ekkubo lyentera okukozesa nga ngenda mukyalo Nakaseke baliyita Saapolo Kaggwa kati byerisinga obubi kati wano mu Kampala kati we bagira nga baleeta kampuni yaabwe nga bagiwa ssente nga batugamba Saapolo Kaggwa erimukoleba nga baleeta ebitaka nga babiggumiza kati mmale okubiggumiza omusana bwe gwaka enfuufu ebeera ku kolaasi oli gwe eyasigalamu ow'amategetege kati ate enkuba bw'etonya ebisooto biba ku kolaasi oli ewa Saapolo Kaggwa eyasigalamu amategetege kati ate bwenyingira munda ye Nakaseke waliwo munnamawulire muno mwami Ebanizo wa Radio Simba babadde bategese ebintu byabwe Luweero Nakaseke naye bangambye nti ddala mutuufu abasajja bano baliko ekikyamu kubanga twatuuse mu makubo geeyo baali badde ati simulinayo akaguudo konna Nakaseke nibaga tekisoboka kubanga basanga ne population ng'ebongoota nga bw'olaba kati gurupu y'abaganda eriwo abaganda bagamba mulinze ekyokubanja kabaka wa teri alina kutiisatiisa kimanyi gundi ayogedde kimanyi tunudde kabaka mukama nti gwe gwanya ngamba kakati ne bannayuganda bonna bonna Museveni yabaleka mu bongootero era omukulu oli kyayogedde ntera okukyogera nange kyatera okugamba nti kati Uganda etandise okumpoomera
kitufu Uganda muomera mwe Uganda joli neri nalo mubaka parliament ateka ko mukono nagamba muyala data tegede nagira kati no goli dawe ne minister wona iya ateka ko mukono naga ichiwandiko bachi muteze na atagira kati tuli mu auto tuli mu political auto auto jimanyi automatic auto auto kitegeza otwala yeka enyonye bagera mu auto pilot yavayo na muza kubasaba ze yegenda yoko we kute bindi jamaika obe kutewa president 7 mugenda mu muwulirize kakati omukuru talina kipya azali mbalimba abantu okubajja mbwavu abantu boyongera kuba bavu azali mbalimba abantu okubawa ebyenfuna ayongera kubasindika kubisenga abataddeke emisolo azali mbalimba bannayuganda nti agenda batweka ku prosperous stage buli kyaggwanga kyonna kyonna bakitunze bwe mubeera n'ensi nga kati ennaku eza abadde mukambwe ennyo abawalabu bamugobye bamugaye tetugenda kuwola ssente zino zebadde kuba abadde agenze Saudi Arabia okwewola ne bamugoba kati agenda kwewola internally mwe abasubuza abali wano tugenda kuopitinga ne government mu mabanka nga twewola nga o minisita kazaiji abasimbe wali ne lutamaguza ali wanaimeza government minisita kazaiji akimye twalaza duka lutamaguza akimye za kampu lutamaguzi yeze byo bulimibo nabasimbe wali eri kakati yeyo watu tusiza tachi alina kipya abantu buli ali mu government ya rutinga nga bwayagala nalabye takaliye nagululyo nabali rutinze lyo nabali tutte eliyensambe abali tutte tewali kye bagenda kutulekera buli rukya abaleeta ebibozi boze ebikwata kutaka no babuze takalikola ki lyabakola ki nadala wano eri wano mu sento ndati twekola kigenyi kubaka bakataliwo bali mu kwekola kigenyi bali naka nyini mutalimu bali naka kundi kabwe kebakwatagala nako okugabana ebya Buganda byono bisanyawo nebye nono mekagia mekeka angabiliza kakundi kundi ya kakati wetuli embera mbinyo toto kati ontuare wali nini mune wata kabaka wewe wali anti kumkugambie kabaka kabaka nini mungu wabatari moru gwelo lugwa moru tia amamese gata embe no evikele vite embe nyumba bikuli visamba visamba kakati fabari eno tugamba antia wai chikele tote emba nyumba neenga waa kakati mubudde buno Museveni akyakubuulira kye ekipya by'education system byonna abise abantu tebakyalina mirimu abakeranga ne bakola tebakyalina fa abalimi kuba nze ndi fama era nze waffe Nakaseke n'enyumiriza nengaa ne bongoba mu palamenti yo nzira ewaffe muniwo nze sijja kubba mu palamenti nti musange ebitamaguza byo olw'okubyenfuna kenfunako kamala bongoba mu palamenti n'esidda nga nzira mu nnimiro zange that's why some of us are very proud era nze kye nkugamba nti Museveni takyalinawo kipya kyabawo okugyako bateekera ku mboozi wetwalugenda kulinnyayo ffe ng'abacwezi simanyi tukola bino simanyi ffe tukola bino nkoleyo nkimeyo jjajja wangaaniolemu mutusuubiza kimu bwemutalinnyayo nenkeera temukomentinga ku byayogedde anti wuliriza temulinnyayo nokumuwuliriza temumuwuliriza okubanga siri musiraamu tekiŋŋaana kuliza byabasiraamu bisaazibwa muzikiti mujja kusigala nga mulabira mukamoli ngaayogerako eryo kubanga ziri musiraamu kiŋŋaana kuliza byabasiraamu bebasaaza muzikiti ani owuliriza lwaki oba takyalina kyatugamba andi kaakati gwe lwaki onvunaana okuliriza abasiraamu nokubatuli musiraamu nange mpuliriza kati gwabadde ogoberera ebyennamugongo oli mukatoliki oba mukristaayo ndi munnamawulire oli munnamawulire kakati waali badde tugamba nti ebyo byabakatoliki ebyanaka seba obutabeera mu state of nature nabyo tekitegeeza nti sijja kuwuliriza byemwogera ojja giwuliriza nja kubigoberera byemwogera naye sisobola kumala budde bwa mbu nkwate engalabi yange mu lutamaguzi agenze ekkololo ate bajooga n'okujooga abasajja abo ennamugongo Museveni yabaddeyo naye nga buli muntu alina essimu ye tewabalamu nga buli muntu alina essimu ye era abe bwe bakolako COVID test era kino kyetugamba bukadde bubiri salabe bwe bakolako COVID test salabe bwe bajjako simu naye ffe wali mu palamenti omusajja aleeta amateeka teri kujja na simu simanyi bakufumita empiso bakukebere COVID test mbweoyingira tofuluma sebo oba ontwalanga omudduwo n'olwekyo sebo bwondaba mu state of national address ojja kuba olabyo ekifaananyi kyange kubanga bano tebakyalina kipya tunuulira embeera y'abasirikale gye balimu tunuulira welofeya y'abasirikale tunuulira welofeya y'abapoliisi
tumuli ya welfare ya basomesa, tumuli ya welfare ya ba doctors bafanana, the doctors ringa no mwana bwasoma, ntumwana wasoma kibusawo, nanaka tuyoka kuja, because ngolabira dala nayo lwaleo kumulembe gulu, nalabye mukwano gwaffe Muwanga Kivumbi ali kukachika kamu bagenzi mwago, nga era Muwanga Kivumbi wanewunyisiza nyo na denja gara kuisamu gari. Gwabadde tokimanyiti abasajja ettaka lye Mulago lyonna baalyegabira. N'ezo zonna ennyumba z'olaba bazimbye kero lyonna lyali ttaka lye Mulago. Omu ku baali bakuliwo abakulu yateekawo za apartments ze bajja basalako basalako. Tebalina kye bagenda kulekawo. Era gwe nga legislator nabadde njagala kuyisaamu eggaali yaffe eyo ky'opposition entonotono kuba gwe sikuyisaamu laale sikuyisaamu laale nkuyisaamu kano akagaali ka sports akatonotono akatajjafu kuba nnyo jembe naye nalibadde nkugamba nti ebyo bye mwagenzeeyo okukebera mu declaring budiclarinzi nti mu Uganda tewakyaliwo health system etambula n'ogula ekyuma miliyoni bitaano nekibeera wali tekiriiko dokita kikolako kyafa buli omulwadde yenna agenda mu national referral alina okusasulira eddagala so kakati muba mwagala tukole ki nti ngenda mu state of national address you are addressing what me about what middle income status ya gwa manye biri mu speech ye amakubo gagana genda otuleyo olabo obabyo yagala ya bibi embi manyi kuandikira speech ye nkusamalizing reko ku speech ye kyagenda okwogerako mudakike agenda kwogerako mu simanyi regional integration simanyi Africa integration agenda kwogerako bwe balwana mu nsikeru wereri ina akubulire mu simanyi when we and the bushes simanyi when we went to Mozambique agenda kwogerako ku PDM yembu simanyi ne myoge byo bya agenda kubiteka ko wandike biri mu speech wandike kuwande byo amauri tugawandikire wakati agenda kwogera ku moga agenda kwogera ku PDM yajongedde mu sente emyoga yajongedde youth livelihood yajongedde mu sente kwogera ati simanyi families zikole nyo naye ngabantu bakoze okumanya abantu bakoze so ekamodo ebyo nabyo nabo okumanya abantu bakoze nze nali nsubira nti nze kalwane nyo mu nimiro olaba abantu batuuka n'okutunda ku ntuntu bafune mu sente naye ng'obwavu bweyongera kati agenda kwogera ku corruption naye nga corruption amumanyi nti corruption gwe lyesuwa lyenaalemu erigibeesawo omanyi omusuwa ogusinga okubeesaawo omutima baliyita ayota ayota corruption ye ayota yenaalemu without corruption they cannot survive kyensonga lwaki olabakimu kyonna bakitunze n'olwekyo bw'olaba engalabi yange nga ngituteyeeyo bala nti osirutamaguzi mu biseera ebyo nange nja kuba ngaoli omubaka agamba nti yagenda mu luumu nga teyeetegeredde bulungi kati n'ekyensembyayo fe budget fe twagikola we members of parliament naye waliwo bye tutakkaanyaako ne tukola minority report yaffe ne ba suppressed by the speaker minority report yaffe minority report yaffe singa yali considered before parliament before budget is passing twalibadde tugenda kati woba osuppressi nzenze byempaddemu ebirowoozo bye kubanga in a normal parliament ne minority bajuliza minority report era babawo obuddene mugisoma kati nze bwe mbanzize nga nina ebintu bingi byesikkaanyiza naawe ate n'enzijja ku seremoni mba nkonfaaminga ekyo nti nno nti ddala kituufu olwekyo okutabeerayo kiba kindaga nti nno sikkaanyiza kati nga mmaliriza twagala okubira abantu baffe nga nsiibula omulanga naddala abavubuka mukole buli alina kyasobola okubaako kyakola kikole nze kubuulira ndi mubaka wa paalamenti ame member of paalamenti obwavu bweyongedde obwavu bweyongedde gwe gundi gwakeera ku ludo gwe mbusimanyi n'otandika otteega abantu mu busitensenyi abava e Kampala mbu kenkulabyeko sikyafudde obwavu bweyongedde buli omu alina okubeerako nekyakola bw'obeera oli mulimi baako ne kwolima bw'obeera oli mulunzi lima bulungi ate tusaba abakulu abali mu gavumenti mukendeereze ku basuubuzi ku misolo abasuubuzi bafa abamu kati batandise n'okuva ku bizimbe nga yeesuula waafe omanyi looni z'abantu ze baliko ssebo omanyi puropate z'abantu ezigenda olw'amabanja omanyi abantu puresha gye basuulako buli lukya n'olwekyo ate